Nobirambula, abaana bagenda ne balambulayo. Then it is known for ku bintu bya culture, culture groups eziperformingirawo, ezitrainingirawo. Bano ba Ndere Troupe bavaawo ku Ndere Center. Njagala nkitwale oba ontegeera. Kaakati mu COVID, omukulu Rwenjezi, eh? Stephen Rwenjezi, era ndowooza ye proprietor w'ekifo kino. Ndowooza olw'ebintu ebyali bimukuttemukko, yagenda mu banka n'afunayo ka loan, naye ndowooza nga omusingo security yali ya kifo kino. Kaakati nga mumanyi munnange, ebintu bya COVID bino tebyatambula nga bwe twali tukola ki, byalina kukola kikutambula. Kaakati loan eno yayambuka okuva ku 6.8 biliyoni neyambuka paka ku biliyoni obukadde 10.5 biliyoni, oluvannyuma lw'okulemera okukola ki, okusasula. Era abadde alabibwanga mu mawulire ebbanga lino lyonna ng'avaayo yeekubira omulanga, naddala ku bantu loan emutwala. Emutwala, naye nga kiyinza maybe okumutwala yandimututte, naye ate ye eyinza omuleka ate netwala ekifo, kubanga ate era loan tesobola kutwala Lwenjezi kuba tajja gisasula nga waliwo ekiki, ekifo. Kaakati amawulire agaliwo amalungi, gavumenti ya Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'awa directive minister wa finance, n'amulagira batandike okuba nga baprocessinga ku ngeri bayinza okuba nga basavingamu Ndere Center. Oba ontegeera bulungi? So ago ne gabeera mawulire malungi. Era nze nange mu ndowooza yange, waliwo ebifo kati olaba gavumenti hafi osookera ku makya kataka kammwe taata wammwe keyabalekera ne muteekawo paaka. Gavumenti leyitawo nezuula obulungi bwa paaka eyo, eyinza obutagibatwalako ne bajja ne mukola mwenna. Kati waliwo ebifo ebizze nga kituufu bya bwannannyini, naye ng'ate birina omugaso ogufuuse ogw'eggwanga. Simanyi nga olaba amasomero ga gavumenti aided nga galina bannannyinigo, naye nga gavumenti egayambako. Ndowooza gavumenti bwe mutandika okwoutsourcingayo ebifo ebyo, tubiyingiremu nga si kubba ttaka lyabwe. Bati mukole mwenna. Tukole ku lw'obulungi bwabyo. In art not until lwonaatuuka nga mulina abaagala otandika. Kati abaana bangi babeera ku National Theatre awo, naye nga ekibatwala ku National Theatre balina we barehearsingira walala. Kati njagala okumu akafaananyi, omuntu ng'ava nga Kisaasi atambulira ajje ku National Theatre, if Ndere Center weeri, kitegeeza bajja kukuŋŋaanira awo. So simanyi, minisita wa ICT ye yatuwadde amawulire ago, naye kati ndowooza wano tuba tuli mu culture na gender. Gender ndowooza yeba etutwala. Simanyi kyetujja kukola, naye ebifo ebituuka nga bitandise okufuuka ebyomuzinzi mu ggwanga, ng'okuvaawo kwabyo tekujja kukosa bannannyini bokka ne neggwanga. Neggwanga lyonna. Tulabyekokko ebizibu, abadde nannyini kifo n'avaawo, abaana ne bajja nga balina pulaani ndala eyawukana ku proprietor gyali atwala. Ekifo ne kiryoka kifa. Ekifo ne kifa ne tukiruuzinga, aana nemaniza nabo nga bakikoze eki, bakifiiriddwa. Simanyi, naye ndowooza ekintu kyo gavumenti twongere okirowoozaako. However, mawulire malungi ago. Eh, kati Coming through to help. Tujja kulaba mu maaso eyo, kubanga minisita yagambye tali sure, gavumenti eyingiramu ng'egula shares, ng'ekola ki, naye kyonna kyebanatuukirako, tujja tuba tukibategeeza. N'ekisinga obukulu, ekifo kusigalawo. Abantu abamu nalabako oba lwali luyimba lwa Namubiru oba yati lukosa abo abaana ne ku mirimu egy'enjawulo. Nze ku mikolo gye ndabye ewaffe, abo abaana ba Ndere, abo Ndere Troupe gye Kati ng'ovudde gye nno bazinirayo. Ng'ovudde ne ku ebyo, kati okimanyi nti culture groups zibaddengawo n'ebintu bitandise kujja buzi. Kati essaawa zino ogenda ku mikolo gy'ogendako essaawa zino ng'etaano, n'osanga emikolo ebiri nga giriko bazinyi. Egyo mirimu. Yeah. Naye okubeera nti balina ne webeekuŋŋaanyiza Ntegedde bulungi. kyekikulu. So, yensonga lwaki kino ekifo tu applaudinga gavumenti okuba nti yakaminze in okubeera nga ekisecuringa. Kale tuvewo awo katono nnyo. Mbadde mufunye ka vidiyo ako tuse eri gye mwagala okusembya, tugisembyeyo.